2026 tukimanyi bulungi nnyo nti bannabyabufuzi bagutunuulidde nnyo abaagala okukuba bannaabwe ebbusu n'abaagala okusigaza ebifo byabwe essaawa eno batuula bufoofufu wano mu Kampala Central gye bavuddeko nakuwa ebikwata ku nsonga ya 2026 ku bwa mmeeya n'ebirala. Naye leero twagala gendako wali Ennyendo Mukungwe ewa Mpuuga era ekifo eky'omubaka wa Nnyendo Mukungwe muganda wange mu Masaka City kiyumbya MP Mathias Mpuuga Nsamba Commissioner wa Parliament era kino kiri mu lusuubo lwa Kansala Alice Nannungi akiikirira ab'Ennyendo ku lukiiko olwa Masaka City ekulemberwa Meeya Florence Namayanja okumwekiikamu. Era nno munnange n'Empuuga tatudde mu busungu abayungulidde akabinja akaduumirwa ow'eriiso erimu ab'e Masaka nabo balaze obukyayi oba obuwagizi nga bwe tugenda okubeera nga tulaba. Naye nga Mpuuga ky'omanya nti omutimbi w'ebipande okukozesa bbaasa w'e Makerere ne RDC bano bonna bawera kumusuuza mugaati. Kati munnange nga bwe mbadde nkunyonyola munnange kino oba bino we bijjidde Nannungi okulangira Mpuuga nti naye afaanana ne Gen. Museveni gwawakanya okulwa mu buyinza kubanga naye ekifo ky'omubaka yakifuula kiki avaayo okukyegwanyiza ng'ayagala kumutuga. Ensonda zetubuulidde nti mu kalulu ka 2011 Mpuuga we yamala okusuuza John Baptist Kawanga eyali omubaka wa Masaka Municipality nga tenayawulwamu omwava Nnyendo Mukungwe yategeeza abantu nti omubaka omulungi alina kufuga ebisanja 2 byokka, nga ekisanja ekisooka kiba kyakuyiga mirimu mu Palamenti, ekyokubiri kyakukolera bantu. Katulu Bwama yagamba nti ekisanja ekisooka yali yagenda kulya kati bamuwe n'abalala abawe balyeko, naye munaye tebamuganya. Kyokka ebigambo bino Mpuuga yabivaako dda, akola byayagala. Yakabeera MP ebisanja 3 kyokka kati ali mu kulwana kuyingira bisanja 4 singa aneesimbawo mu 2026 n'awangula ekitabudde oludda lwa Nannungi ne bakolokota Mpuuga okuba ow'omululu. Wabula n'Empuuga ategeezezza nti okuba omubaka si bigambo, nga yenna amwewulira nti amusobola aveeyo avuganye abalonzi basalewo ani omusajja. Kigambibwa nti mu kalulu ka 2011 Nannungi eyakulemberamu ttiimu eyatimbanga ebipande bya Mpuuga wakati omukwano omungi. Mpuuga yamusuubiza okudda emabega wa Nannungi kasita munnange ebisanja bye 2 byasaba binaggwako era akalulu akawedde aka 2021 Nannungi yalekera Mpuuga ekisanja ekyo era Mpuuga ekifunamu nnyo obuzibu okumatiza abalonzi. Nannungi n'amuyiirawo omubiri n'amatiza abalonzi ne bakomyawo Mpuuga mu Palamenti nga ayambibwako amasanyalaze ga NUP. Enkambi eya Nannungi esinziira ku mikolo omuli ennyimbe, embaga n'okwanjula mu Nnyendo ne bakolokota Mpuuga nga bw'ali omusajja ow'enkwe ataswala era atalina kyakoledde bantu mu bisanja 3.
nga n'eggaali esobola okuddusa omulwadde mu ddwaliro yamulema okugula. Olwo ne bakuutira abalonzi mu 2026 balonde Nannungi akozesezza obwakkansala bwe n'afunira abantu ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Kyokka n'enkambi ya Mpuuga nayo munnange tetudde, egenda erinnya abannannungi akagere, era nga gye babeera bavunzizza Mpuuga bwe batyo ne babuusa abantu nti Nannungi abapeerereza talina buyigirize, tasobola kuwandiika mboozi wadde okwogera ekigambo mu Luzungu ate nga mu Paalamenti lwe lulimi olukozesebwa. Kale baleme kulonda kuba kukola nsobi mu 2026 nga balonda Nannungi kubanga constituency ya Nyendo Mukungwe bajja kuba bagiziise, n'olwekyo munnange bagirekera Empuuga yagisobola. Wabula era enkambi eya Nannungi esinziira ku mikolo n'eyogerera Lubowa Sebina gy'aviira amyuka Baasa owa Makerere University owa Nuupu naye eyeegwanyiza ekifo kino nti talina munnange kyasobola, asigale mu kusolooza bayizi ssente. Ebyobufuzi byagala okweyimbamu byawukanira ddala n'okusolooza ebisale bya yunivasite, era asaba abalonzi bave munnange ku bantu ababawa obuwunga ne sabbuuni balonde ensonga. Kakati olwo ensonda zitubuulidde nti Mpuuga mu lutalo olw'okeddiza ekifo alutaddemu abakambwe abeeyita bamajambere. Bano no bambala ovulo eziri mu langi ey'akacungwa abaduumirwa omusajja ow'eriiso erimu. Bano bakola effujjo ku bannabyabufuzi abasinziira ku mikolo ng'ennyimbe n'embaga ne bamwonoona mu balonzi. Kigambibwa nti abayaaye ba Mpuuga be baakola obulumbaganyi ku muganda wa Alex Waiswa omulongo amyuka omwogezi wa Nuupu gwe baakubira ku mukolo ogw'okuziika ogwali e Masaka nga bamuyita Waiswa, era nti akabinja kano kalumba emikolo Nannungi ne Meeya wa Masaka Florence Namayanja omu kubabalira Nannungi ebyobufuzi ne babakolako effujjo ne katwaliramu ne ba foot soldiers ne balemesa enkambi ya Nannungi okwogerako eri abantu baabwe. Mu nkambi eya Mpuuga agavaayo galaga nti atuyana zikala ali mu kuluka pulaani okutandikawo ekisinde kyagamba nti kigenda kusannyalaza Nuupu e Masaka. Kigambibwa nti Mpuuga ekisinde kino kyasuubira okugiramu mu 2026 avuganye ku kifo kino. Kyokka abanene abali mu nkambi ya Mpuuga omuli Abedi Bwanika, MP wa Kimanya Kabonera, Ssentebe wa Nyendo Mukungwe ow'ekitiibwa Mulindwa Nakumusana, okukosa MP omukyala owa disitulikiti ey'e Masaka Juliet Kakande beetemyemu ebiwayi. Waliwo abamugamba asigale ku kifo kino mu 2026 abalala bakiwakanya. Bagamba muganda wange walimeggebwa n'enkola ki n'enywa. Kakati abagoberera ensonga bagamba nti ekya Bobi Wine okuswaza Mpuuga nga bwe yalya enguzi ne yeegabira obukadde 5 bwagamba nti bwamuweebwa nga akasiimo olw'emirimu gye yakola nga akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti, era nga already kooti yasazeewo dda
nti ssente ezo mbu yazifuna mu butuufu paalamenti yaziyisa ne mu bagiti ne baziyisa. Kino munnange kyanyiiza nnyo abantu ne bafuna obusungu newankubadde nga Mpuuga essaawa zino ayagala Nuupu emwetondere era bagamba nga mu kunyiiza abantu jjukira nti kkooti esobola okusalawo gwe osobola okusinga mu kkooti naye ate mu kkooti y'abantu. Kakati kkooti y'abantu bo banyiivu nnyo obusungu babulina era bagamba nti ne bw'aba atambula bamukasukira ebinusu bagamba nga bonoga bamukuba ebinusu bamukuba obucupa bamukuba ebinusu n'ekigendererwa eky'okumuvoola bamukasukira ebinusu anti oyagala nnyo ssente 5 biibyo kwata 5 biibyo londa anti oli wa mululu mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Kakati bamukasukira ekinusu eky'5 n'ekigendererwa eky'okumuvoola. Abalala bamukubira enduulu nga bamuyita omubbi nga kigambibwa nti abakola bino bavujjirirwa enkambi eya Nannungi ne Namayanja. Mukasukira ebinusu lyaziizo londa kyoyagala nnyo. Kati Mpuuga mukanda wange n'abeeraawo ng'agamba nombakolera ekyo nange kampangise bano bakifeesi bajja kubakolako. Kakati munnange ekifo kikimu kino ekya Nnyendo Mukungwe ow'e Makerere Ssebina gy'aviira Lubowa naye akyewulira alukwasizza maanyi. Ssebina nga ayita mu kibiina kye ekya Lubowa Ssebina gy'aviira Foundation yatandika okutuusa obuweereza omuli obujjanjabi obw'obwereere eri abantu era mu nkuŋŋaana z'abeeramu akunga abantu okumulabiranga ddala mu 2026 ku bwa MP wa Nnyendo Mukungwe. Ssebina ayagala okuvuganyiza ku kaadi eya Nuupu kyokka agenda kusanga obuzibu bw'amaanyi okugisuuza Nannungi agambibwa okuba n'enkolagana ennungi n'abanene abasalawo mu Nuupu kubanga yeetaba mu mirimu gy'ekibiina omuli n'okuvujjirira enkola eya Kunga Mpuuga ne Bwanika gye baagoba e Masaka. Ensonga endala ekubya Ssebina abanene mu kibiina balaba Ssebina nga omukadde atalina kyamaanyi kyagenda kwongera mu struggle. Abamu bagamba nti Ssebina akuliridde tasobola kugoba Mpuuga. Baagala bavubuka abagenda munnange okumunywesa amazzi bamuzze mu busomesa oba okulima emmwanyi. NRM erese RDC Werakaayi Sarah Kiyimba muwala ow'omugagga Hajati Kiyimba nannyini Boulevard Hotel era nga ye yakwatira NRM kaadi mu kifo kino mu kalulu akawedde. Abali mu nkambi eno bagamba nti bagenda kukozesa entalo eziri mu opposition y'Ennyendo Mukungwe kubanga zigenda kwawulamu obululu bwa opposition. Ensonda zitubuulidde nti Kiyimba alina abanene okuva mu kisinde ekya PLU omuli Frank Gashumba n'abalala abagenda munnange okumuyambako okunoonya akalulu. Alice Nannungi agambye nti ennyonta eri ku bannannyendo Mukungwe okufuna omubaka abategeera atakulembeza bitiibwa ye muleese okubanunula ku nsonga ey'okugaana gy'aviira. Ategeezezza nti ebyo bigambo bya kalulu tasobola kwogerera muntu atali mu nkambi ye. Ate ye Mpuuga munnange ategeezezza nti takyamalira budde bwe ku bantu abalina okufugibwa. Takyamalira budde bwe ku bantu abalina okufugibwa kati obudde bwe okubukozesa alina kubukozesa munnange ku bimugasa kubanga oba MP si bigambo
Sarah Kiyimba ategeezezza nti munnange yeeyambadde dda era alinze budde bwokka